kati abantu bagula tiketi zaabwe za Nkwakyo festival abantu bataddemu sente zaabwe obaleseewa ekivuuka ekyo bakinwanja gekyo kyali kikeera bukeezi ku maca ne kigamba ekyo kati ekisazizaamu gwogenda kugwa ggwe n'enkoona enwe empisa zaakubula oyukira otya Katonda bw'oti alien skin goloza woli gwe weetaddewo alien skin nakugamba tumanyi kuyimba oli ku God's favor ebintu byonna ly'enkwaccozo alien skin sinika ebinyo tetugenda kukkiriza kuvoola Katonda era abasumba b'abalokole muveeyo mangu omwana ono adisciplining bw'aba naddiini ebintu byonna tubizanyirako ku nsi bintu bibiri bye tazanyirako mawanga na Katonda. We can't allow a person to prone God. Nokwata oluyimba lwa Mukama Katonda n'oluyimba nga luwoyagala ne bagali enisikini va ku luyimba lwa Katonda n'obaanukula va ku mayirungi muganda wange ali enisikini njaga yeekoonona n'amayirungi njaga nabo basiru banna bakubira enduulu aliyeni w'amaanyi aliyeni tomwogerako sibanyi aliyeni this boy is doing a disservice to God. Twabagamba dda muve ku Katonda tituliza kutuula ng'ovvoola Omukama ng'okwata ennyimba za Katonda bw'oziddamu bw'oziteekamu ebintu by'ebyekisiru oluvaawo mbwali enisikini bamuwalana teri amuwalana kati twemu okuwalana bebekulu n'ekamiliyoni tuwalana ono omwana is first of all ali disorganized. Second of all, ba abitex be bakuyambi alien. Terina yali akumanyi is abitex ye yakutusibako. Ningo ugenda kugwa. Newe byonna bikole Katonda mujjemu. Gwe Nkwakyo wega yenge embuzi remove God alien skin from your mouth. Nolwo oluyimba lwa Katonda lwesonyiwe. Gwe tuule eri n'abasiru bo bakukubira enduulu whatever you do mulekerawo okumanyira Mukama Katonda mulekerawo okumanyira Katonda mujje eddiini z'abantu ne bye bakkiririzaamu okubitwala ng'ebyokusaagirira nze ebintu bibiri byesitazanyirako mawanga na ddiini ebyo abantu tebalowooza. Bw'oba olowooza ali enisikini bamwagala nnyo okusinga Katonda ojja kutegeera kye kitegeeza ggwe tozanyiranga ku ddiini ebirala byonna bisaagiremu kola komedi yasaamirira alaga ensi nti tolina magezi gye ddiini n'amawanga ebyo ebintu abantu tebalowooza. People don't think on those two. Kakati gwe sebo ffe tuule wano ng'owogaya amayirungi go bw'oddamu ennyimba za Katonda. Oyo Nkwakyo festival wabisazizaamu son of our business. Gwe genda bw'otyo tobuulirirwa. Naye guno omwaka nze nkubuulira